Bwetutio ngechibina echegatira wamu echa okukwana association n'ebintu ebidirirawo sino de chatris za bulungi nakam Omwana omulenzi ow'emyaka 25 oluvannyuma lw'okukwana omubaka alabika obulungi. Mukyala Sylvia Rwabwogo, mukyala w'e Kabarole. Bw'atyo omwana omulenzi yasindikiddwa Brian Isiko, yasindikiddwa e Luzira ku Mere amale emyaka 2 lw'akwevaamu gagambo n'agagambo mubaka. Okusinziira ku mubaka agamba nti ebigambo mwana abadde abiyitiriza nga n'ekimu ku byasembyeyo kwe kumuweereza nga amutegeeza nga bw'amwagala ennyo era ayagala akumukuuma era nti laavu ye ayina ye yekka ey'omubaka ono so ng'ate alaba omubaka akuliridde ali myaka 42 talina yadde omuntu yenna amufaako kale omwana ono muto kwe kusalawo ng'alumirirwa eggwanga n'agamba nti kanyambe omubaka ono mbeere naye Choka ati mbaka ye n'abijambu sungu. Ekibiina kyaffe eky'abakwanya association tekyabadde kisanyufu n'akamu n'akeddagala era abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bavumirira enkola eno. Omu ku bo ali mu kibiina kyaffe kino nga kisinga kirimu bantu bafa bawano Segawa yavuddeyo n'agamba nti naye kagezeeko kw'ekyo omwana kye yakoze hakwane mbaka. Trababa ombakira naye anamsiba oyogereza nyo kamweleze ka message mweleza na friend request oyo member parliament bogenda ku Facebook noteka ko singo kitegeza obera singo kitegeza ononya kitegeza obononya abantu betuta weleza friend request ku Facebook bateka ko nti babera mu relationship No Rachel, Bobango Vera Singo, Ateno Damon a friendly request. Zenanga Namuereza. No girls. Namuereza friendly request in Anga, Kuanji Labaku. The Sega one, Jumuereza. Oh, Maribor, Maribor, tugenda Maribor, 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 Songa yokusiba omwana mulenzi oyo. Kale yinza okubanga nga yo omulamuzi yagirabyemu ki? Omulamwa. Naye obago tutategedde. Naye nga ekikulu kiri kimu. Omukyala yateeka ku Facebook. Kale si buli agenda ku Facebook nti wakukwanibwa. Naye oli bw'aba akugambye n'oddamu. Kiba kitegeeza nti byakugamba obyagala. Bw'aba byakugambye tobyagala, kitegeeza togenda kumuddamu. Muleke. Okitegedde? Abasajja bangi bakwana abakazi, omukazi bw'aba tayagadde musajja kyamugambye ensonga eri emu. Kusirika. Naye bw'aba nga yaddamu olwaleero, n'addamu n'enkya, n'addamu ne luli. Kiba kitegeeza omuvubuka omukazi yali akoze eki? Amusiibye. Naye kisinga okunnuma. Abakyala bo bwe bafuna obuzibu, mukazi munnaabwe n'afuna obuzibu, bo bagenda ne bawagira. Tusaba abasajja batwegatteko. Kanso Nalukola ono ye munnamateeka agamba nti yadde omwana ono yakoze ebaamusibye naye ekibonerezo alowooza nti kinene. Ekisookera ddala omuvubuka ye alabika yali mu mukwano naye ekibonerezo ekyo ndaba nga kineneko. Omuvubuka wa ddembe okujulira nga wakanya okugamba nti yakola obulumbaganyi omanyi waliwo kye bayita cyber harassment. Kubanga oyo oli agamba nti yasooka nga n'akuba amasimu n'amublokinga naye ate bwe yamala n'abeera ng'amusindikiranga bumeseji. Kooti yazudde ng'egamba nti awo waaliwo cyber harassment. Kakati okukwana tekulina mutawaana.
naye wabeerawo ekiseera w'okwana kyokola ne kituuka okutamu oyo gw'okikolako biriwokkiriza nti gw'okwana agaanye. Tewaliwo time eyalambikibwa yadde mu Bible yadde mu constitution. Omukazi bw'agamba nti nedda abeera tagambye nedda mu setting yaffe mu bapinga omukazi bagamba nti woman is no is a yes. And eyo yeseri ya no erabika y'abakazi bakimbuyege naye bano abali siriyasi bo bagamba no yabwe eba no. Kati ffe abawagizi b'omuvubuka oyo tukole tutya? Mwe abawagizi b'omuvubuka oyo mumuyamba atiiru bwe mba nga mulowooza nti ensala eyakoleddwa sintu akole okujulira mu kkooti eya waggulu High Court asobola okuwakanya nti teyamatidde na nsala eyo olw'okumuzuula nti teyakola gwali musango oba asobola okuwakanya obuzito bw'ekibonerezo ekyamuweereza oba asobola okuwakanya byombi. Omukyala wa myaka ana mu gumu ng'oyo ali singo kimanyidde ddala nti ali singo kubanga kitimulaba na mumuwangula olw'ensonga waddembe okulondawo okubeera singo. Kati tugenda kusalawo naffe tugenda kulangirira olunaku nga ddo lugenda kubeera n'okwana lunaku nga abasajja bonna bana titugenda kukwana mukazi yenna paka omuvubuka oyo lwebanaamuta tulabe tutwale n'ekiwandiiko atuga nti olunaku olunaaba lwakusatu nti tetugenda kukwana teri musajja akwana ku olwo lwonna olunaku lwonna.